ali munyivu nnyo. Museveni yayinza okutaddamu kunta bako lwa nsonga. Bangoba mu State House tinavuma facility. Kati ate nzireyo mukube oba namuvuma luli nga nkyabakolera. Kakati ate nzireyo muvume. Museveni singa yali anjagala mpaddeki. Emyaka namukola emyaka 14. Nemukola emyaka gino gyonna. Binobi tisati nje bina nabikuba obukofiira obuki. Genda obuuza Museveni baba yabawa sente yampayo ekikumi. Genda ombuuze. Obutabo bwe yandagira. Aba bantu mwebaze ba mwenda yebakuba balwabo okugoga. Kampulire omusajja tayinza mukazi wange aganye okuwa sente. Museveni yenyini yatayagala. Obusubu nga bungi muze yitaba. Ati linda. Wasalawo tokyaddayo. Omanyi omusajja omukazi nga yanobye. Balinde embaga. Bajje kulinda embaga. Embera ya Uganda ogirawo muzino bomo ezikuba nga ndala Museveni gavumenti etakuseeka abasajja abagazi lwaki tolumirwa gwanga n'oddayo wa Museveni omusonyiwa n'ogamba nti abasajja abasajja sisobola kukola n'abasajja bano mulundi gwakumi nabakolera emyaka 14 bansasula mazzi omuko nabembwa nagitwala simanyimbuko tesimanyi tutawa nabata zibonee nabata nyize nnyo abasajja bano nabata bankuba I was saying that Never could have been. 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 I don't want to go back. Temuyiza kunjoka bwe mutonga mba koledde nnyabo ne bamukube emigombu mbunja genda yo njogendo yo njagenda mbega yirire bani ku mutwe bali ku ngondo mbega yirire bali ku bampe ku senti wali wona senti bilioni zinga shatu bwe mubanga muzitere shinga mulogoza tinja kujja mbega yirire muziseyo anti mwatuze enteza mu you take your money this is not a song wa mani ku mutwe muzeme ne agala kuzimba Obumuti nega lukumpa senti. Usakiria. Neemi yaka munana. Neemba kone emi yaka kumine ina. Munana ba mwenyabu nya. Bamba kyo kutuwa. Bako zebatia. Nangi njaka la kukaba nanga mwe. Bajo. Hey. Nangi njaka lukumpa la kusenti. Yes. Neemba nu. Kankurekoli kusima kano. Ena ali mweringa. Abaganda bagamba. Kamira bugomo. Ngomu kazo mugumba. Mukazi omugumba olowooza ti yeba kanabba tolina ekyomugyamu naye bakubye nnyo yale mungaogikubye naye ogikuba n'ogitera n'ogitera ogitera funa sente ne baakusuzira nze baapa nina okugenda mbone mbekayirire ngende nfukamire ewananyini liugomo kyo yakulemeseza obulamu menya amanya gaba liugomo abakuwala na muzeyitambale if the president wants to give me money can give me money so there is no excuse that I have not got money because Museveni is frustrated. I printed, he wrote a letter to me. I printed my books. A couple of you did. You're not going to be for me. Nga. If you people you think that I will kneel before you, Nga. I'm a Katera Rubuka. Nga. Ye chanzo mkulu.